الأفضل. Katonda waffe, Katonda wa Ibrahimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo. Gwe Mukama Katonda wa Elisa gwe nnyimirira mu maaso. Nkwebaziza Mukama olw'olunaku lwaleero, nkwebaziza Mukama olw'olwessande luno, nkwebaza Mukama kubanga ompadde ekisa ekirala. Nnyimirire mu maaso g'abatukuvu bo bano Mukama, bawala bo ne batabani bo, mpeereze mu maaso gaabwe. Nze Mukama sisaanidde yadde kuba ndi mwonoonyi, sisaanidde kubanga mazima ddala sisaanidde. Kati Mukama nkwaniriza olwaleero olw'essande luno, ojje Mukama oyogere eri emitima gyabwe. Nze nvaawo Mukama, jangu oteekinga ova Mukama, oyogere gye bali. Tebali wano lwakuba bazze kulaba nze Mukama, kubeera sina kyenyinza bbawa, sina kyenyinza bagamba. Olaba olumu bagaana n'okulaba omuntu alina kyasobola obbawa. Museveni jjo yabaddeyo ne bagaana omulaba, kyokka ye nannyini Bank of Uganda baagaanye omulaba Mukama. Kati bano abantu tebasaaga, basobola okukuzira naye ng'olina ky'osobola obbawa. Kati Mukama kola bw'oti, nze nvaawo, gwe jangu oyogere eri abaana bo bano Mukama. Naye nze nzikiriza kimu kyokka, nti ebigambo byeyagala okubagamba biyite ku lulimi lwange Mukama, bigende gye bali, era binaakola omulimu omulungi mu bulamu bwabwe. Teekateeka emitima gyabwe Mukama gibeere ettaka eddungi, n'ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu, egwe ku mitima gyabwe, ebale ebibala n'ebibala ebyo binaabeerawo. Mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye, amiina. Weebale nnyo Mukama, weebale Yesu. Come and take over in Jesus' name. Bamikwano, Mukama waffe yeebazibwe nnyo, mwebale okujja, mwebale kubeerawo obungi bwe muti, kubanga saabateeseteese, saabagulidde data, naye mwebale okubeerawo. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa olw'okubeerawo kwammwe, era nsaba Mukama ayogere gye muli. Kwata Bayibuli yo owandiike ekitabo kya Isaaya essula 54. Bwe wanaabaawo ebyawandiikibwa ebirala ebitwekoonako, binaatwekoonako tunaabiwandiika, naye njagala okubaaniriza bannange mwebale kujja, mwebale kubeerawo mu bungi, mwebale nnyo bannange, mwebale. Simanyi kyenyiza bagamba, njagala obatumirako mwenna buli omu gy'oli, mwenna mu nsi yonna, all over the world. Naye munzikirize ntumire nnyo abantu abali e Uganda. Abali e Uganda mbatumidde nnyo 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 mu Mukama waffe Yesu. Mwebale okuteekako data ne mundaba. Nammwe abatema vidiyo zino ne muzisalaasala ne muzigabira abantu, mwebale Mukama abawe omukisa. Bangambye waliwo abantu abali mu sayidi ze Kalule Bomba awo okudda eri, mmwe ekintu bwe kikwatagana ku ASP temwagala kintu kyonna kibagamba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bangambye awo nafunyewo maama awo sayidi z'ebbombo Kalule awo, bamnange mami nkutumidde nnyo. Bangambye mami antambuza nju ku nju, abayita n'abagamba mujje, Katonda yatuzzeemu. Omukyala yagambye bw'ati, Katonda yatuzzeemu nti obulokole bwaffe buli obwedda buli bwakomyewo, omwana omulenzi yazuukuse. Mbu yabagambye bannaye, yagambye omwana tumunoonye tugende ewaabwe, ne bamugamba nedda, omwana taliiwo, ali mu mawanga g'ebweru. N'agamba nze ndabye, yatandikiddewo dda okunoonya. N'agamba waakiri ambuulire ekkanisa yejje yaleka wano, nze ngende njira nsabiramu eyo, njafuna nga transport, nze ngende nga oba eri Iganga oba eri Bugishu. Maama ajja kuvanga ebbombo Kalule agenda asabire mu kanisa eyo gye nali nsumba. Munange maama nja kujja mu kabokisi nja kukubuulira. Naye bambi mwebale nnyo okunjagala. Waliwo abali Emitiyana bangamba abantu batuula ne balaba vidiyo zange. Mukama bawo omukisa, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tusigazayo episode ndowoozeemu ku episode ze twabadde nazo ez'aba UPDF n'aba poliisi. Eyo nja gireeta enkya
kuba ne Museveni yabavumye mbu muli mbizi yagambye tetubawe ebyomuwendo omungi Museveni oli musajja Museveni yagambye abasajja basaana ebintu nga bya muwendo mutono temubagulirawo nnyumba zammwe ezo mbizi zennyini Museveni oli musajja abasajja bulijjo mbagamba tebawulira Museveni yagambye abo tebasaana bintu bya bbeeyi nja kutandikira awo enkya kambaleke kuba leero kigambo kya Katonda saagala temunyingiza mu politics bannange tusisinkane enkya ku ssaawa 9 enkya nja kukeera nnyo okusingako vidiyo entawanyawanyamu wano mu kutandika simanyi lwaki kasita nteekako linki nga yeekyanga kati wulira okusooka nabagambye ngenda bawa obujulizi omanyi omuntu ayinza okuba n'obujulizi bwe nga bunene nga buzitowa okusinga n'abukuwa gwe n'ogamba kale baneeraba omusajja yatutadde ku bunkenke mbw alina obujulizi kyokka obujulizi bwatuwadde tebulina makulu kuggwe tebulina makulu nze abuweera obujulizi ndeka mbuwe kuba bwange nze manyi gyenvudde wamma okusooka byonna njagala kubeebaza era neebaza Katonda olw'obulungi bwe olw'obukulu bwe n'olw'amaanyi ge obujulizi buno bugenda kukwata mu bubaka buno nga sinabutandika kati nga bw'owandika Isaaya 5:4 yo giwandika ogiteeke wali nkuwa obujulizi tuta dakiika 20 Mukama Katonda wange kiki ekiri ku ssaawa nga ntandise essaawa tezitambula bw'otandika ng'essaawa zidduka bw'ovaako ng'essaawa zeesiba wulira njagala kwebaza Katonda olw'obulungi bwankoze olwo Oluganda lutuufu Mukama ankoze bulungi Mukama ansanyusizza bwe neetunulamu wendi we nava ne gye nava nyinza okuba nga nkyalina bingi bye neetaaga bingi nnyo bye sinakwatako bingi nnyo naye neebaza Katonda n'olwewendi kubanga abadde Katonda recently nagenda nenjogera wano nga njogera ng'ekyokusaaga nga mpa examples bwe nti nga mbuulira njogera kuno ne kuli nga ebyo byendegesa nenjogera ku Ebeneza nga mulwadde nze nenkivaako bwe navaawo abantu ne mutandika okunkubira essimu bannange Ebeni ngalabe n'obulwadde bannange Ebeni kola bwoti nti kakati kola bwoti kwenze nkole ntya kola bwoti abantu ne mujjanjaba mutabani wange okuva mu nsonda zonna ez'ensi ne mumuweereza essente empitirivu zesifunangako mu bulamu bwange bukyangambaawo kintu kyaliwo nnaku nga 3 bwe ziti enkuba neetonnya neekya bwe kakati ng'omuntu akubira n'angamba kati sente nziteekewa ne mmuwa ID ya mukyala wange enamba y'essimu siza kujja mu banka gwe funawo MTN namba oba Airtel tugire kola bwoti nange ne muweereza n'aziteekako n'omulala n'aziteekako omulala nga wa banka kati mukyala wange ne mugamba kola bwoti kebera ku message okwo kuliko reference nti genda mu banka ozijjeyo aba ali mu banka agenda ate agenda okuyaka message n'akebera bwati nga kuliko eziriwo aba yakadde ewaka ne baweereza ne mugamba ddayo mu banka ojja kuddayo mu banka n'asooka n'ambuuza naye kiki ekiriwo nange ne mugamba nange simanyi nange ne mubuuza kiki ekiriwo nga ffenna buli omu abuuza munne nga ffenna tetumanyi ne mutuuza ne mugamba munnange byabaddewo ebiti ne njogera ku Ebeneza oyo nti abantu ezo zonna za Ebeneza ne mugamba wabula mukyala tugenda okulya ebindaazi nange nsindikirako eno tulya ebindaazi nangamba olimba bwe ziba za mwana tojja zirya bindaazi ne mugamba nedda tusookere sente tuziryeko ebindaazi kuba ono omwana waffe omuzadde wampanga yagamba bw'ati ono omwana waffe mukyala bwe kuba kumukuba tumukuba babiri
ate ne bwetuteesa okumutta ono omwana tumutte kuba waffe babiri. Omukazi n'angamba nedda essente z'omwana zo tojja kulyako bindaazi ate nawe sijja kulyako bindaazi nti ekola bwoti nti otyo anti nno yali ayagala nnyo apo ne balyoka ne bamugulira apo jo baŋŋambye yagisudde jo baŋŋambye yagikasuse ne ŋŋamba bulijjo wepankambo oyagala nnyo apo yagiriddeko n'agiryako n'agikasuka eyo chaputa n'agiggala. Mukyala wange n'aŋŋamba bw'ati sente z'omwana nagenze ne muggulirawo akawunti ne nziteekako. Namugguliddewo akawunti kati okuva n'olwaleero tandika buli lw'oweereza ssente teekako ssente waakiri $5,000 buli mwezi ku akawunti y'omwana. Ze nali njagala okulya ebindaazi nensiriikirira nabadde nnyina bye njagala okukola muggo ge mazima anti omwana wange bwe nasiriikiriddemu ne mutandika okwogera n'omutima gwange ne nzijukira ebintu bino wammanga. Jjajjange yafa talina akawunti mu bbanka both sides mama ne taata tekwali jjajja alina akawunti mu bbanka. Eyo generation gyetandikirako okumanya eri saagimanya tujja ku muzeeyi. Taata wange yafuna akawunti nga bagenda omusasula ssente z'abaveterani ne bamugamba gulawo akawunti ate tunazikusasulirawa. N'agenda n'agulawo gundi akawunti ne bazimuteerako. Gwe bazimuteerako gwe yazimalako teyalekako yadde koyini eyo akawunti neefa ate agitekeko endala ng'azigyewa. Juzi wano lwe bazeemu omuwaayo akasiimo wano mu byokulonda era ak'abaveterani ne bamubuuza akawunti ati yabaaki ddayo oggulewo akawunti endala teyabakaayanyiza anti zirina kuyita mu bbanka. N'agenda n'aggulawo endala ne baziyisaako n'aziggyako n'agiggala. Gwe seka nze obujulizi tebunnaba leero ne bwe nabawa bujulizi bwokka kaakati ne ŋŋenda ku taata wa Ebeneza ono ye bw'omulaba adduka. Taata wa Ebeneza yaggulawo akawunti ng'akola mu New Vision. Juzi wano nga nkola mu New Vision 28 ne basooka ne bampera ssente ku kadirisa ne baŋŋamba naye genda oggulewo akawunti ssente zirina kuyita mu bbanka ne ŋŋaano giggulawo. N'omwezi ogwaddako ne ŋŋendayo ku kadirisa ne mbagamba nze saafunye ssente ne bambuuza ki tewaleeta akawunti ne mbalimbalimbawo ate biki ate biki ne baŋŋamba genda oggulewo zino ze tusembyeyo okukuwa genda oggulewo akawunti mu bbanka. Ne ndaba kashiya ne mugamba naye omanyi ezo bbanka zibba bbanka zitubba ssente kakati nze buno obusente bw'omumpa buyite mu bbanka lwaki ssente zange ziyita mu bbanka nga musobola ozimpa mumpe ssente zange wano mu ngalo. N'aŋŋamba bw'oba bw'otyo bw'ogambye sigenda kuddamu kuwa ssente ku ddirisa ojja kumala kuleeta wano akawunti. Okuggulawo akawunti lwali lutalo omwezi ogwokusatu ne gutuuka ne ŋŋenda ku kadirisa ne bannyima ssente ne baŋŋamba genda oggulewo akawunti ogireete tukuteereko ssente. N'aŋŋamba ngenda zikuwera wano ku kadirisa naye ng'oleese banka akawunti. Mu nnaku ennyingi ey'ekitalo mu nnaku nga njula n'okukaaba amaziga ne ŋŋenda ne nzigulawo akawunti yaabwe si yange ne nzigulawo akawunti yaabwe ne ngibatwalira ne bazimpera ku kadirisa ezaddako ne ziyita mu bbanka. Buno obujulizi bwange si bubwo gw'oli waddembe okugamba nti tebirina makulu. Nze Katonda gw'empeera obujulizi ye yamanyi kye bitegeeza. Olunaku lwe nava mu New Vision nga olunaku lwe nasimbula ekigere mu New Vision olunaku lwe nasimbula ekigere mu New Vision ne nyingira bodaboda akawunti yange lwe baagiggala kuba saddamu kugiyisaako yadde 10. Kati mutabani wange
nga 4 omwezi guno agenda kuweza omwaka n'emyezi 2 alina akawunti mu banki eriko n'omudidi ogumu gwava England omala USA ezimu zava England Canada USA walalawo Canada USA Canada USA England Germany Switzerland aina sente aina account eriko sente ku mwaka gumu n'emyezi gumu n'ekitundu. Mama we nangamba bwati ngenda genda okuliniyowinga passport yange kuba mami we yatambulako ye yasoka okuba ekyeyo mami ye yasoka okuba ekyeyo ngenda genda kuliniyowinga passport yange naye ne Ebeni ngenda mukolera passport ne muzaye mukazi gwe na magezi omwana omukolera passport agenda kukola ki agenda omwana wange ngenda mukolera ku passport ekyo nakyo nensooka nentula nenkiri nengamba sibeera kabaka wuziya nennemesa abantu bano okulaba mukama nabadde mugano tekaka akawunti bwe yabinyinyonnyodde oluvannyuma nenzijukira ebizibu ebingi bye twayitamu ne mama wa Ebeni ne gye tuvudde bwe yazaala omwana n'agamba bw'ati omwana wange erinnya lye ye Ebeneza ekivunulwa nti mukama atujje wala kati wulira waliwo ebintu ebimu bye tusobola okuyitamu n'amagezi gaffe ne tulwana okugjayo buli kimu ekyaffe mu magezi gaffe naye nkukakasa tewali kintu ky'osobola kukola n'amagezi go n'okijjayo. Ennaku zino nyina prayer requests z'abantu ziweze ye kuno nyinako abasajja bameka n'abakyala bameka muwulire basajja mmwe njagala musituke muzuukuke muddemu amagezi abasajja mmwe ngenda kubavuma buvumi kati musituke mugende muwase nyina prayer requests z'abantu bannanga abasajja tebakyayagala kuwasa simanyi lwaki abasajja tebakyayagala kuwasa abakyala baagala okufumbirwa. Pastor sina musajja pastor njagala omusajja saba tufune omusajja waliwo n'omu yangambye bwati nze pastor sagala kutawanya nnyo Katonda njagala omusajja naye sagala musajja mufirika nkimanya abamoroko babeera beerunga bazungu n'aba gundi bano simanya aba Egypt simanya aba Tunisia abo mbamanyi gwe gamba mukama nti ono muwala wayagala muzungu oyo ye teyabiruddemu tayagala muntu ava mu Firika antu wano batuyita Firika yes Firika yes Firika kalas ye yagambye nze njagala muzungu gamba mukama nti nze njagala musajja muzungu sagala twetawanye nnyo kyekyamagero kyange nze mbonyebonye nnyo bwampa omuzungu ajja kuba azanyejje era ne mugamba mukama mukuu omuzungu era edda byabanga bwe biti ng'omukazi ng'omuwala bwavubuka bwati ku kyalo mutemwekubangako ku migo gya muwala abalenzi be mutala ku mutala emitala mukaaga ng'abasajja bonna abavubuka bavubuukira bwe bati batunulidde omuwala ku kyalo omu babiri eŋŋumi n'ebeera eyo ab'esayidi zeno bawerekera guli omutala guliko amwagala ajja ne ba bodyguard mmwe mulowooza mbuwonale Kyagulanyi ne ba Edi Mutembu nno be basoose okubeera n'omunene gwe bakuuma nedda ku byalo byabangako eri ewaffe waliyo omutala baguyita Kawumba waliwo Semukombe waliwo Lusinga ab'e Lusinga abakatuliki mumanyi Lusinga eri gye bazaala bali ku ddembe omujulizi bali ku ddembe eyo gye nsibuka gye nzaalwa oyo bali ku ddembe yenna nnyini ttaka kwe nakulira eyo family kitange ku yali alina ekibanja okwo
kati emitala egyo gyonna kuliko wano kayabwe buyaaya awaawo nga bayinza okwekubira omuwala naye ng'omuwala ali ku mutala gweri. Naye kaakati abasajja tumanyi kye twaba. Abasajja tebakyayagala kuwasa, abakazi baagala kufumbirwa. Era mbazuukusa oba abasajja mwekwese mu ki? Mwekwese mu beeti, mwekwese mu bodaboda, mwekwese mu bintu, eno ebintu bigira. Muzuukukeeyo mu linnya lya Yesu, mugende muwase. Wamma mmwe abakyala baagala ebyamagero muwuli, ate n'abasajja mulina ebyammwe nammwe ebyammwe nja kujjanja byogera. Wandika ekyawandiikibwa kino ekya Isaaya essuula eya 54. Bayibuli egambye bweti. Bayibuli egambye nti gwe omugumba situka oyimbe. Mbadde nakomye mu music indakowa. Bayibuli egambye nti gwe omugumba situka oyimbe. Lero ndi mu Bayibuli mwokka sigenda mu politics. Museveni bwe buzibu mweno mwekwase Museveni. Bino ebya Katonda video ya leero ekugambye amaanyi agakola ebintu byaffe si gaffe. Amaanyi agabikola si gaffe, kati ekikola obubi ffe kwesiga maanyi gaffe. Era nkugamba gwe wenna alina ekintu ky'osaba. Nkugamba gwe wenna alina ekintu ky'osaba. Kijje mu magezi agago, okitwale mu magezi ga Katonda, okitwale mu busobozi bwa Katonda. Era bw'onookikwata n'okitwala mu busobozi bwa Katonda, ogenda kulaba nga kisoboka. Buli lw'onoofuba okwerwanirira okukola ebintu byo bigenda kulema. Bayibuli egamba bweti, yimba ggwe omugumba atazaalanga. Baguka okuyimba oyogerere waggulu atalumwangako kuzaala, kubanga abaana b'oyo atalina bba bangi okusinga abaana b'omukazi eyafumbirwa, bw'ayogera Mukama. Anti abakazi abagumba omulimu gwabwe gubeera kukaaba. Buli lwalaba omwana wa munne ng'akaaba, buli lwalaba abuusabuusa omwana ng'akaaba. Olumu baba baagala nnyo abaana bambi, ate mu kuwanyisiganyawo ebigambo munne ayogera ekigambo ng'asaaga. Amunyumiza emboozi bannange omwana aluma, buli mukazi yandirumiddwa ku mwana. Mu mutima awulira ng'ono amulangidde. Anti awali omugenge tebafunyirawo ngalo. Naye wulira, Bayibuli egambye bweti, gwe atazaalangako situka oyimbe, kubanga abaana abali mu omugumba yimba. Nawe atazaalangako abaana b'olina bangi okusinga ab'oyo eyafumbirwa n'azaala. Kati bino bye mbagamba nti ebintu bya Katonda bibuzaabuza. Katonda agamba omuntu omugumba ayimbe kuba alina abaana. Agambye ate n'abaana bali mu abaana oyo atafumbirwangako baalina basinga ab'oyo eyazaala. Kakati gwe oli eyo oyagala omusajja omutima gukwennyise nnyo. Owuli Katonda akulaba oyina abaana naye gwe tokimanyi. Omanyi lwaki kikunyize nnyo? Okitaddeko obwongo gwe weenoonyeza omusajja, oyinza obutamufuna. Oyinza obutamufuna kubanga gwe omunoonya ebintu situla omigugu gyo gyonna ogiteeke mu Katonda. Nkugambye ensonga lwaki nkuwadde obujulizi buli simanyi oba bukutte, nze nnyina bwe mbuwulira, simanyi oba bunannema kunnyonnyola. Nze nafuba okunoonya obulamu bwange. Gwe bwe bakutumanga e Uganda ne bagamba tuweeyo abasajja abakozi tondekanga. Onkubiranga akasimu n'oŋŋamba waliwo wano omulimu banoonya abasajja abakozi tondekanga. Nze nakola naye nga n'okuŋŋamba nti ggulawo akawunti onziba. Naye bwe nabivaako mutabani wange mu mwaka gumu alina akawunti, awo bwe natiiridde Katonda. Gwe ojja kuŋŋamba kale wulira obujulizi bwawa. Nze omwana owange naggulirawo lubuto,
omanyi namwe mwina nnyo akajanja omuntu agulirawo omwana akawunti nga lubuto tamanyi oba mulenzi oba muwala wabula amutuuma erinnya nga wonna lijaawo eriyo amanya Grace omwana ye Grace omwana ye Grace oba muwala ye Grace oba mulenzi ye Grace lukyali lubuto kakati gwe bwenkuwanza obujulizi bwange olaba nga nonsense kale abeere naye nze Katonda nkugambye nga bw'ngamba nti ggulawo akawunti ndaba onziba ebintu ebimu bye tulabanga ebizibu Katonda abirabanga byangu gwe tonnafumbirwa wenawe nookoze kati obulago bwenkana bwebuti kubanga okoze tokyalya mmere ne bwogira tekyakugenda mu lubuto toyina musajja era otambula nako owulira obanga banaakusiiya ne bagaana biveeko ogende wa Katonda gwe biveeko bikwase Mukama biveeko bikwase Mukama mukamba bulire Katonda gyali Bayibuli egambye bweti ate n'okukaaba Bayibuli bwegamba nti yimba eba egamba kuyimba tegamba kukaaba kati ate Bayibuli ekugamba yimba ate kati gwokaaba kati Bayibuli bwetuuka okugamba nti yimba gwe omugumba atazaalangako ey'oluzungu egamba nga tolinnyangako na muwodi tomanyi na kibeera mu kuzaala tomanyi na bwe bifaanana eyo waffe eriyo omukazi yavuma munne yali mugumba n'amugamba kyova olaba oli bwotyo era ojja kufa nga teweerabyeko mabega ekyo kisoko ky'abakazi bazadde ojja kufa nga teweerabyeko mabega mukazi gwe omukazi yakaaba amaziga olwo ng'amugamba ojja kufa nga tozadde anti asindika bw'alaba bannange eriyo ekijja oba nedda ne bamugamba sindika togira omwana w'abandi wuunajja kati mu kusindika n'atunulayo omukazi yamugamba toli kituukako nyinza n'omwogera erinnya bayirawe neggulo nayogedde erinnya effu oli omusajja gwe nabagambye yayogera ng'afaananamu nga Museveni oyo musawo w'ebisolo baali bamuyita Kawere namukonfyuzinze ne Kabega era nawulidde ng'erinnya liganya otuulawo kati nabadde ndi wako eyo sawa nga 2 erinnya nerijja neringa omusajja ye Kawere si ye Kabega ye Kawere anti nange enzirayo nengenda ndaba vidiyo eyo ekiro sawa 3 njiddamu eri ku akawunti bagiri streaminga admin agiri streaminga nenjiraba bwe nakituuseeko neŋŋamba Kabega erinnya nerijja nega aye Kawere omusajja baali bamuyita Kawere kakati gwe owulira nzizeeyo eri ebintu bya Katonda bwe bityo bwe biri gwolaba tonabana kufuna musajja naye Bayibuli egamba bweti Katonda akugambye kati gutandika kuyimba tandika na kuyimba kubanga n'abaana boolina basinga n'abooli eyazaala waliwo eyazaala naye nga gwatannazaala omusinga abaana Bayibuli kyegamba ate nga tofumbirwanga nako kati kitegeeza ate gwe ebyamagero oyina 2 oyina abaana naye toyina musajja kati kitegeeza omwana tebamutunda mu dduuka si bwe kiri eriyo edduuka Kibalama yabuuza omulamuzi waliyo edduuka eritunda ebibiina by'obufuzi nti nedda kati nange mbabuuza waliyo ekibiina waliyo supermarket etunda abasajja kati gwe kitegeeza atannaba kufuna musajja Bayibuli ekwogerako mu kyawandiikibwa kino nti ate kati oyina n'abaana kakati obeera otya n'abaana nga toyina musajja wabula oli eyo okaaba waliwo neyaŋŋambye nze pasita gwe kanya kusaba njagala mbuusebuuse ku mwana omuzungu naye omuzungu ambuze abazungu ba Mukama kituufu okuŋŋambako nkusabire kubanga mugamba bwe muti pasita bwe wansabira nawona bwe wansabira kyavaawo bwe wansabira kyatereera ekyo kitibwa nkiddiza Mukama naye wulira nawe weetuukire mu maaso ga Katonda mwekamba buwulire nnyina ekintu kyenjagala okubajjamu kituufu Mukama asobola okugaba ekigundi nga waliwo omuntu akommunikatinga Mukama n'akukolera ebintu naye temuteekanga okukkiriza kwammwe mu bantu ebyo bye baba babiddemu waliwo gwe nasabirawo naafuna ekintu ekinene ennyo nafuna ekintu kyenga nagamba pasita kino ekintu myaka na myaka naye munnange bwe wansabidde pasita ekintu kyagize bwe kiti nti nasanyuka nnyo kale ati nabwe yeekoona mbuuza pasita neekoonye pasita kakati ate nga neekoonye pasita kati tukoze tutya
ebyo bye bababiddemu ne bakamala bukamazi ebyo bye bababiddemu lwokuba pasita yakusabira ekintu ne kikwatayo nedda pasita Katonda gwasaba naawe gwosaba muyiga okwetuukira nabagamba Yesu lwe yafa kateni eyali eriwaawe yabagaananga okutuuka Bayibuli egamba kateni yakutuka buli muntu ne yetuukira wali awatukuvu wa watukuvu kituufu okusabirako bw'oba okkiriza mbeera omusumbawo oba omusumbawo yenna gweyina eyo kituufu omugamba kakusabire naye toteekanga obwesige bwo mu muntu omuntu toteeka Katonda yakola kituufu ongambeko nkusabire naye waliwo nze pasita bwe nkikugamba siddamu nakusaba nze nange sina maanyi nange nwana lwange ndi ku akawunti ya Ebeneza munange nange ndi mukugiraninga kati nange ngamba Mukama taasa omwana wange Mukama taasa omwana kati olwo bwe nakwerabira nga gwe teweesabidde bwe nakwerabira kuba munange nange ndi muntu mmwe kamba buulire mulekerawo abantu nojjawo abantu bamanyi n'okujjawo Katonda ne batunuulira abantu kyebwava bukya ku makya Katonda ne yeeziikira Musa naziika Musa anti abaana ba Isirayiri tebakyamanyi Katonda bamanyi Musa ne bukya ku makya nga Musa taliiwo n'abagamba ate mugume ate mutambule mugende mutambule mweyongereyo mugende kati nga balina okwetuukira Musa afudde mwekamba buulire njagala tuddeyo ku nnono ya Bayibuli ku musingi gwa Bayibuli Yesu Petero yagamba Yesu bw'ati naye naawe tuyambe otuwe ne kukukkiriza tuwe kukukkiriza otuyigirize n'okusaba tuyigirize tuwe okukkiriza Yesu n'abagamba kati mmwe basajja mmwe ebbanga lyentambudde nammwe temwetaagisa kinene nnyo nnyo wakkiri kutono nnyo ng'akaweke kakaldaali gwawulira bw'oba oyina ekintu Katonda kyeyayimirirako ky'omanyi nti kino Mukama yakikukolera ky'oba oyimirirako okuwanula ky'oyagala mu maaso kale bw'aba talina kyeyali akukoledde nga gobadde tosabangako oyagala tandika butandisi mwebaze kubanga yakutonda n'akuwa obulamu ekyo kimala mwebaze kuba gwe oli mulamu njagala nkubuuze gwe musajja gwe nawe mukazi gwa lwono bw'oba gamba nti Katonda talina kyeyali akukoledde njagala ombuuze senga kaali kalulu gwe ne Magufuli ani yandifudde mu East Africa nti mu East Africa tulinayo okufaako omuntu omu alina okufa nti East Africa efune ku buweerero ekole ki waliwo bwe bagamba muguleko awo empewo eyingire ebbugu mulingi muguleko awo empewo eyingire kakati East Africa ejjudde kugwe ne Magufuli omu alina okuvaawo wabula birimu ssente atuwe nnyingi yasigala atalina yafa gwe ne Magufuli oli ye yali gavana wa Bank of Tanzania naye gwe oli Magufuli yafa Tanzania yalisonze ssente Uganda nemugattirako Kenya nemugattirako n'abo omulamu igwe ne mama utalina ze yali todde kugamba nti bannange naffe tulinayo akakadde kati wakiri webaze Katonda olw'ekyo nti yakuwa obulamu kati kuoba otandika okumusaba ebirala muyiga okwetuukira buli lwoteetuukire tojja kufuna confidence mu Katonda ojja kufuna confidence mu bantu nze byalinga bwe biti nze nayagalanga nnyo muzeeyo oyo yali mukambwe naye nga ntuka ekiseera nga nze simutya era abaana bantumangayo ne baŋŋamba wire genda otugambire taata nti Moses ayagala kulya ku kikajjo ningina ne mwita taata wangi Moses agambye ayagala kulya ku kikajjo nambuuza gwe omutuukira gwe omwogerera ye talina mimwa tambula onviire nintambula nengenda nenga muzeeyi angobye ate nga bo batya okutuukayo taata wangi bali bagambye mbuno tuvuge mu ggaali eyo eggaali baani bano badiiki be bagambye tebalina mimwa so muyiga okwetuukira Katonda baba ina ki yali akukoledde kyoba oyimirirako okusikayo ekirala mweka mbabuulire bwe mubanga tovuganga ku kidduka wali otuddeko mu kidduka oba mu mmotoka oba ku pikipiki tukwate luguudo ki
tukwate luguudo ki tukwate Masaka Road katukwate Mityana Road kuba ngenda Fort Portal wa Mame Beneza anti gwe nsinga okwagala wano mu East Africa mu bendo benda eryo lyonna kati gwawulira tukute Mityana Road tugenda Fort Portal omanyi yunula kyekukolera yunula ekukola bweti nekugamba nti Mubende osigazeeyo kilomita bweziti esooka na Mityana ndowooza oba Mityana kilomita 5 zezibulayo kati kasitoyisa Mityana nakulaga Mubende obuzayo kilomita 7,000 kati kiri gy'oli okwebaka ogwemu amaanyi ogambe bannange 7,000 ginatuukira kampakinge wano emyanzi anti emyanzi obeera oyo nsiza Mityana kampakinge emyanzi nebake oba n'ogamba bannange obudde bugenza ate nyina okutuuka Mubende n'olinnye ebbaati kati nganze wa boda kasita mmala okukimanya nti Mubende kilomita 10,000 nemmanya kaakati essaawa eno akalimi kalina okukwatayo nyina okusula Mubende kati wotuuka Mubende ne bakugamba kati osika kyenjojo kilomita 50,000 kati gwamanye envuga gy'ovugamu gwamanye oba olugendo lukulemererodde emabega kati bwomalayo kyenjojo ne bakugamba nti kakati Fort Portal kilomita bweziti era ina wotuuka ne bakugamba Gosiro kyenjojo tawuni yiyo kati kendeeza kubanga bakimanyi ovudde Kampala zodduka ogoba kutuuka kyenjojo ne bakugamba kakati naawo Gosiro bakuteerawo n'abaana b'essomero nga basala awo mu maaso waliwo essomero abaana basala kati kendeeza kati bw'otuuka Fort Portal otuusa oti oyingira Fort Portal ogamba welcome to Fort Portal kakati ate awo speedi zisala kati gwawulira ebyo yunula ebikuteerawo okukola bweti nti kola bwoti kati yongeza erina neweekuteerawo negamba wano okkirizibwa okuyisa kubanga obudde bukugenzeko tukimanyi bakola enguudo ezo nga waliwo ne bakukkiririza okuyisa ate waliwo bagambira nti sebo kituufu kilomita zibulayo 7,000 naye wano tebayisizaawo era ebiseera ebisinga genderera gwe bw'osanga nga accident ku kkubo tunuulira akapande akaliwaawo okabuuze wano ojja kugenda okulaba ng'oli ayisiriza waatayisa ng'omanya era gundi ezisinga zibeera awo teyasomye kapande kati muleka mbabuulire ebyo ebintu ebituli obubi ebibabuzizza emirembe omwana omuwala oli ku lujja oli awo ne maama we atandise okweraliikirira agamba bannanga abaana bange bo baabaki ate abo abaana bwe bato baba balungi balaba edduka maama waabwe natandika okwebuuza naye omwana ono bwe nali munyiga mu kyogero temubanga mwajjiramu gundi bbuza omwana sibanga namunaaza kalitunsi kati yatandika kutunka butunsi nansi eno omanyi naye gyemiddumu bayibuli tewakanya nnono bayibuli ekkiriza ennono kakati gwe omwana ekimukunyigisa kalitunsi kiki olukulambu ati natandika okutunka n'ensi kituufu emitawaana gibeerawo mu nsi gibeerawo entalo zo teziyinza kuggwawo mu nsi naye gwebeera mu Katonda ojja ziwangula ate togezako kwerwanira lutalo entalo ziwe Mukama naye mu entalo muzikwasa abantu kati njagala mbulire gwe yali wano ng'olutalo lolona buli lwe weekoonako bw'oti n'okubira bugingo pasita omanyi bawange omanyi pasita kola bw'oti okimanyi tino bawange ayagala kuwasa kati pasita yawasa owe yamugoba waliwo omuntu eyanso yalingidde akantu pasita bugingo yabadde abuulya n'akola omanyi mmwe mutinkuula entalo simanyi lwaki ebintu ebyo ngira mu binshe yalingira mu bifo ky'okujja nammwe mu byogere nga gukafuwadinga wa ASP ng'omanya kaakalabya ajja kwogera pasita bugingo yagambye bw'ati bw'oba oyina omukazi nga yatalina magezi mute bukyambawo siwulirangako era sirabangako ku kkanisa ewakana era omuntu bagamba bwe bati mu kkanisa tebawakana ate tebabuuza bibuuzo
Pastor Bugingo yakyogedde ku kituuti bw'aba omukozi nga yatalina magezi mute kanisa yonna negamba Bugingo n'abikyusizaawo the and then sigambye nti mugobe waliwo enjawulo wakati w'okutano okugoba agezako okukijustifyinga naye yabadde amaze okukigwamu kati bw'oŋŋaana omugoba gw'owuwo nga wamugoba olabye naye bannaye Katonda mukulu bannange bw'olaba Mukama yimirira todduka kuba n'odduka ajja kukukwata kakati oddukirawa mwe mugamba mbunne bw'olaba gundi dduka bw'olaba Katonda yimirira baatuyitanga otukuba n'odduka kakati odduka ogenda kusulawo odduka ogenda kulyawa bw'onoosumagira ogenda kwebakawa tata n'asirika akimanyi ojja kudda ate oddusa olazeewa bw'olaba Katonda yimirira todduka kubanga era ate bw'odduka n'akukwatako gw'omanyi kati wulira Bugingo yagambye mute abantu ne baga kanisa yonna yawakanye awe nakkiririza nti Mukama bw'omulaba yimirira todduka yalwanye n'okujustifyinga point eyo yagaaniddeyo nagamba waliwo enjawulo wakati wakuta n'okugoba sigambye nti mugobe neye mute kaakati ssebo gw'owuwo nga wamugoba nze lwaki wange simugoba bw'aba atuuse kwoli bw'aba alina kye yakkola nze lwaki oŋŋaana okugoba owange mulaba okwesiga abantu mulabye wallayi kanisa yawakanyiza Bugingo kyaki ekyo sirina we nali nkirabye mu kanisa pasita ne bwayogera ekintu ekitaliyo abantu basirika kukana ne bawakanye gwe mulundi gwange ogwasoose era kansabye Mukama gube nga gwe gusembye siddangayo kiraba mulujjudde abakazi bawakanye bulijjo sibe bakuba enduulu buli lwavuluga Teddy ng'abakazi bakuba enduulu oba alina waawo akabinja kagundi kamakula anti makula twamutuumye region bw'obuuza amakula nti gwani akugamba ffe tuli region mu makula mulimu ebintu by'otamanya ebiyitirivu mulimu region namba nabagambye Buganda region yonna ejjuddemu oyo omukazi era bamubuuza nti makula gwani agamba ffe tuli region gwogenda olabe ekipulogulamu kyekyo ekyoku TV ekyo kyeyagambirako nampakale yenna bw'omutunira bw'oti olabira ddala region ewedde emirimu oba buli Bugingo lwayogerako awo ebintu ng'alinga akuba Teddy indirect omanyi mulungi mu kukuba Teddy enduulu eggulo bawakanye eggulo bagambye nedda ssebo tojja kugamba basajja kutugoba nagamba nedda waliwo enjawulo wakati w'okuta ate n'okugoba sigambye nti naakugobe akute kati n'abasajja babuuza wano ebbali lwaki gwe wagoba gwe lwaki tewamuta buti n'otamugoba gwe n'otulaga enjawulo wakati w'okuta n'okugoba mmwe balokole mmwe muyige okwetuukira mu maaso ga Katonda omuntu akukubira essimu n'akuwana n'owulira ng'ogezze n'ogamba bannaayi yenze ASP yali wa bodaboda waliwo omukazi yansabidde Sara yaŋŋambye bw'ati nze Mukama atoole ku byange byonna bye yali antegekedde byonna abikuwe omukyala yansabidde Sara bw'etyo ne audio ngiina biri mu audio naŋŋamba maama wange yali yagwamu essuubi nga munaku maama wange asanyuka n'aseka n'akaaba senga akulabako maama wange asanyuka ng'akulabyeko nze maama wange okuva lwe yafuna lwe wamuwa essanyu Mukama atoole n'ebyange abikuwe wulira omukyala agamba maama wange okuva lwe wamuwa essanyu naye oyo omukyala nze mugamba ki ekyange buli lwe mugamba bya Katonda Katonda yamuwadde essanyu yagamba ASP yamuwadde essanyu kati oyo enkya bwe muwa mobile money namba yange ne mugamba teekako miliyoni 2 temunenya ate aba alina ozinoonya anti nze namuwa essanyu alina oddisasula miliyoni ezi enamba ngimusomere mukkiriza bwe batyo bwe baba banno gwawulira omuntu bw'aba akuwadde fine sente nzeetaaga naye omuntu alumirizibwe agambe bannange kana akasajja ku lwakino ezo sisobola zigaana ne bwonzuukusa mu tulo ntuvaamu waliwo omukyala ali Canada yasooka nampeereza enkera naŋŋamba kola bwoti reeti yagaanye reference endala yiiyo
nezo nazo za Ebeneza. Bino ebintu sibyogerako nti mumpe ssente. Mbyogerako to express kiki kyempulira munda. Waliwo neyampa nangamba zino za taatawo zino za jjajjaawo oli eyakuwanga ebyennyanja essese eyakaliranga ebyennyanja n'abikuweereza naye awute ku supu bonna bali eyo beebuuza wire yabeera kitebamanyi waliwo we nafuukira ekivume nabagamba waliwo omusajja eyanfera okundeeta ebweru neŋŋenda eka ne ntuuza sisita wange n'agamba bbaawe n'asinga poloti ne bajana mukoddomi wange n'atunda n'asinga poloti yabonaabona ne poloti ogijjayo nga ssente bazinzibyeko poloti ya mukoddomi wange gwempa omukyala bagitwala kyokka bakimanyi ndi Kampala ne bankubira essimu ne bannumba n'okunnumba ssente bw'oba nga tewagenda ssente zituwe naye nga gw'osaba ssente akuwa 68,000 teyalidde kyamisana neŋŋende wataata omutembalala n'atunda ente ye omanyi kye bayita omunyankole okutunda ente yatunda ente baali bagiyita bugondo yatunda ente 75,000 najjako ekizike kya 5,000 naŋŋamba genda ne muganda woono omugulire eddagala kwabiri wali nga eisinjiro ku disitulikiti naŋŋamba genda omugulireko eddagala ly'ente bwediti ne bwediti ye bodaboda emukomyewo gwogende ku nte ennamba yajjako 5,000 ne sisita ampadde bonna ne mbakuŋŋaanyamu ettoffaali nendireeta omusajja nantikula ettoffaali nga siririddeeko obulamu nga nange entunze ebyange akaresitoranti kembanyumiza omumwe kagendera akasaaluuni omumwe kagendera ne bwe mulaba siba na nviiri nze neesala enviiri awo ndi kafulu nze ate kiki kyesikoze ne bwe nzirayo eka nkwata bukwasi mashini yange nga mpisaamu bwenti kiwedde kyobulaba siba na nviiri ku mutwe nazo nazisala nenfuuka ekivume nga nze gwe babanjeeza essente 68 saalidde kyamisana nga noonya obulamu bwange bwabula ne future nefa awo wembagambira nti wenneekwekera nga ne bwonnoonya awo e Kampala tosobola kundaba nintwala emyaka 6 nga sirinnyeeko waka nga sirinnyeeko wali empigi nga sirinnyeeko naye nga bakimanyi nti e Kampala gyendi anti ng'ebigambo abaana bw'obalaba dduka omwana wo bw'agenda e Kampala dduka omwana yaffera wano sisita we poloti bagitwala sisita nga bwankubira esimu nangamba wire omusajja ayomba omusajja nyombesa mbu wajja n'omufera nga sina kyemba nnyonnyola kuba nange sente saazi ate tebajja kimanya neŋŋamba kati nammwe kamba siriikirire nenoonya obulamu e Kampala obulamu ne bubula olwo mmwe entalo zaffe tuzikwase Mukama bannange obudde bugenze essaawa ziweze 10 naye gw'owulira waliwo ekyawandikibwa ekirala wano nakisomesezaako eri ku gurupu bayibuli egamba bweti bayibuli egamba mu kitabo ky'okuva essuula 17 olunyiriri olw'omunaana kino ekyawandikibwa nkyogerako nnyo nti Musa yatuuka n'ayita Joshua n'amugamba Joshua Bayibuli egamba nti bwe baatuuka mu kitundu kye bayita Refidimu kitegeeza ekiwummulo baatambula mu ddungu ne batuuka mu kitundu aw'okuwummulira bakiyita Refidimu amakulu gaakyo bw'onookinoonya Refidimu kitegeeza ekiwummulo baali bagenzewo okuwummulirawo olwatuuka bwe batyo Refidimu Abameriki ne basituka Abameriki ne bajja ne bakuba Isirayiri ne babazingako Musa n'agamba bw'ati Yoswa londa abasajja londa abantu ogende nabo enkyukkirire mu kiwonvu olwane n'abasajja abo nti ne Musa n'alondayo abantu 2 Kuuli nani ne Aloni ne bambuka ku lusozi waggulu njagala owulira ebigambo bya Bayibuli ku lusozi waggulu ate Yoswa n'abasajja be Yoswa yali musirikale amekomanda nakkirira mu kiwonvu wansi okulwana n'Abameriki Bayibuli egamba bweti awo olwatuuka bwe baatuuka nga balwana Musa bwe yagolola emikono gye bw'ati mu bbanga Isirayiri n'egoba
naye bwe yagigolola n'alwawo ne gitendewalirwa bwe yagissanga wansi bw'ati Isirayiri ne bagikuba. Isirayiri bwe bagikuba Bayibuli egamba bano Musa be yali agenze nabo jjukira yagenda Musa nti n'omuggo gwa Katonda guli ogwakuba ku nnyanja emyufu. Nakugamba buli lw'osoma Bayibuli gwe gikiike ekyawandiikibwa bwe kigaana okuvayo ng'ogitunuulidde bw'oti kidde bw'oti ojja kutegeera amakulu gaakyo bwe kigaana kidde emitwetwe bw'oti ojja kumanya amakulu agakirimu. Kati gwe wulira Bayibuli egamba bw'eti bano be yagenda nabo ne bagamba nedda kino ekintu kisusse nti ne baleeta ejjinja ne balituuzaawo ne bamutuuzaako. Bayibuli egamba ne bagolola emikono gye eruuyi n'eruuyi. Obudde okuziba Isirayiri n'ewangula. Amakulu gaakyo makulu ki? Baali Refidimu mu biseera eby'ekiwummulo bagenze kuwummula. Baali bagenze ku biiki ssebo Refidimu. Naye wulira Bayibuli egamba bw'eti nti Mukama n'agamba Musa nti ekintu kino kiwandiike era ekifo kino okiwandiike okiteekeko erinnya ani yakuwani nti kubanga ekintu kino kitwala okibuulire ne Yoswa mu matuuge akikwate. Lwaki Mukama yali agamba ekintu ekyo bakigambe Yoswa? Geno kigambe Yoswa. By the way, lwelwo olunaku Bayibuli lwesooka okwogera erinnya lya Yoswa. Yoswa gwe mulundi gwe ogusooka okulabika mu Bayibuli nga Mukama amugamba wandiika, agamba Musa wandiika ekifo. Ate bw'omala okikole bw'oti okibuulire Yoswa mu matuuge akitereke. Kyali kitegeeza ki? Yoswa taddangeeyo ne yeewaana nti nze nakuba olutalo lw'eruweero, nze nakuba Abamerika bonna ne mbazikiriza. Genda omugambe nti emikono gyo bwe gibadde gigwa nga bamuwangula. Awangudde lwakubanga emikono gyo gibadde waggulu, olutalo si yaluwangudde. Bayibuli egamba bw'eti Musa emikono bagireega eruuyi n'eruuyi, akabonero k'omusalaba ku lusozi eGologoosa. Yali alanga Kristo. Amanya gawangula entalo zaffe gali ku musalaba eGologoosa gava mu Yesu. Bayibuli egamba n'aleega emikono bw'ati enjuba okugwa. Era bwe twali tuyingira endagaano empya amaanyi gaffe we gatandikira nga Yesu ali ku musalaba nga Musa bwe yali ku lusozi ng'awanguza Yoswa olutalo. Kati buli lwatuuka ku lutalo lwe lwonna lutunuulize Gologoosa, amaanyi gali Gologoosa, gwe tofaayo ne mu kiwonvu kkirira. Oyinza okuba nga wajja mu kiyumba ky'Abawarabu mbadde ngamba ku gurupu, olwo bw'oba otambudde n'ova e Uganda n'ojja mu kiyumba ky'Abawarabu ozze okukola olwo okkiridde mu kiwonvu, naye teweenyumiriza mbu nze nakola ssente mu Bawarabu wano. Nze nga Seebaka nakola nga shift 2, nakola nga essaawa 17, essaawa 20, era we najja ssente ezo zonna ezazimba ebiyumba by'enkoko olimba. Kubanga era bangi abazze nabagamba nalaba omwana eyazikola n'azikweka mu kiyumba ky'Omuwarabu yagaana oziweereza e Uganda. Bw'atuuka okugenda nga tiketi efulumye ne bamugamba lindako, kubanga baali tebakimulabangako ng'abawadde, kubanga abaana bakola mu biyumba balina obuzibu. Ate bakama abo be balina ozikusindikira era ne bamanya nti zinaazisindise, naye yali tazibawangako zisindika. Omwana bagamba njagala genda mu vacation, ne babalamu ne bagamba naye ku myaka 5 omwana gy'amaze wano, buli mwezi omwana badde afuna kakadde kamu n'ekitundu, zonna azikwata azifulumya azitwale. Ne bamuwa tiketi apaakinga, ne bamugamba sooka olindeko tobanga otubbye, teeka wala ebintu tubyaze. Omwana ne bamuggyako ssente ze zonna. Omwana yali yakwata ssente ze ziri nga buli kantu ke yajjangamu paadi akakabundi akakasembayo akapapula akakasembayo ng'ateekamu ssente ze bulungi nga paadi bwebaddemu ng'azitereka ng'omwana alina keesi bweti ejjudde. Gwe bw'oziraba ogamba omwana asuubudde paadi, bajjayo emu ku emu zonna nga bazisuula wali. Ssente z'omwana ne bazimugja nga bamubuuza wazijja wa gwe otubba. Gwe obadde obba ssente zino zonna obadde ozijjawa. Kakati gwe oli awo weewaana ogamba bw'oti
nze nakola sente mu bawarabu waliwo abazze ne bazikola ne zibabula nze nakola sente mu Amerika waliyo abaliyo mu Amerika nga zababula kituufu okkirira mu kiwonvu ne mu kiwonvu wasaanayo abagendayo era bwe kiba kyagenda mu kiwonvu kkirira naye teweerabira nti amaanyi agawanguza mu kiwonvu gali ku musaalaba waggulu era amaanyi g'omusaalaba lwe galikka munda mu ggwe bwegatya emikono ne gikka wansi bagenda kukuwangula olunaku lw'olisitula okukkiriza kw'omusaalaba waggulu ogenda kuwangula mulekerawo okwesiga abantu kubanga nange nze ne bw'ononkwera noga kenkigambye pasita wire kati kiwedde nange ngenda wa Mukama era nze sikusabiranga ne bigaana n'ogamba bannange akakasajja kalimba kansabidde ne bigaana oba bigaana nze naggambako nti nze mponya nze nsaba busabe okusaba kwonsobola ne bwonza okusaba mutulo tosobola kugenda nga maama wange yagambanga bw'ati awaka tofumbanga mmere emala waka teekamu emmere y'omugenyi omugenyi ayinza okujja essaawa yonna ne bw'oba ogijjula togimalaawo lekayo wali emmere esigalayo anti muba muzingula muti ng'omuntu atuuse essaala nange ye essaala ebeera waawo ne bwonza okusa mutongo lwotonnuma wakiri nkuwaayo ebigambo 3 ekyo kyo nkiyina naye nange siwonya simanyi na bwawonya era kati olwaliro ngenda kusabira mu abakazi abaagala abasajja nyina prayer requests ziringa mutwalo z'abakazi kufumbirwa wama mugende mu bufumbiro mu linnya lya Yesu mwe basajja b'abakazi bano mujje mu banone mujje munone bakazi bamwe mu batwale mu linnya lya Yesu mulimu n'abazungu mulimu n'abazungu namwe abazungu sebo temujja kwegweka kwekeyo mbuno kubanga corona yajja mujje munone bakazi bamwe mu batwale mu linnya lya Yesu wama mugende mufumbirwe waliwo bali nga bambi ne maama omanyi munnange essanyu ly'amaama essanyu ly'omuzadde ng'abaana bazannya omukazi omuzadde talaba nko ku mwana we ow'obuwala nga alina gwazannya naye wali nabuza bano abaana batazannya abaana baabaki essanyu ly'omuzadde ng'abaana bazannya naye abaana bulwajja abasanga batudde omanyi waliwo ekiseera wootuuka ng'oyagala abaana bazannye naye talabangako ku baana nga bazannya naye buuza bano abaana be nazaala ate mu buto nabakubira oba nabakubanya abaana ne batazannya baramwe mugende muzannye mu linnya lya Yesu mugende muzannye muve ku lujja nawo waterere muleete abazzukulu ate temutya bw'oba okisaba totya nkuwadde ekyawandiikibwa Isaaya 5 munyaga agamba bw'ati nti gwe nawe kati gaziya empagi z'ennyumba yo gaziya n'empagi gaziya n'emiguwa gibe miwanvu gino egamba gaziya ne weema yo omuntu gwagamba okugaziya weema talinayo yadde buloka alinga ASP talina yadde buloka naye bayibuli egamba bweti bwe gaziya ne pulani gigaziye sitting room tandika ogiraba bayibuli yebyogera wabula omuntu gwegamba egamba omuntu so n'asimya omusingi agenda okuzimba oli atannaba kulowooza kuzimba bayibuli gwegamba kubanga egambye omugumba yimba sikaaba bayibuli wegamba okuyimba eba etegeeza kuyimba naye mwe abamu abeeraawo ng'akaaba wewe maama kati ate nyingidde emyaka 4 mugiyita fourth floor ngenze ku fulo ey'okuna kati naye Mukama maama simanyi oba nze ndizaala ku mwana n'olyoka ogende wa maama Fiina simanyi senga kulanna maama w'abaana Mwajuma senga nabikoze bitya ku mudaala gwa Mandeevu neddeeyo ne bigaana nzitukirako ku kooti y'e Makindye ewa sengaani bannange sengaani ne bigaana eyo si ye wali amaanyi gali ku musaalaba bayibuli egambye gw'omugumba tenda bakugamba nti gende wa maama simanyi maama nalwadda Mwajuma nalwadda ku mudaala gwa Mandeevu waliwo basengawo senga biki waliwo senga yabeeranga akubukedde oyo omusajja ani waliwo omusajja oyo wabukedde abaleeta alina ebibuuzo bannange senga osobola n'okukyusa abaana ng'oli abadde azaala balenzi bokka oddira akafuga nkande n'oteekamu olweramannyo kati n'ojjosekuliramu akasaana kati akasaana kalina okubanga kabisibisi n'okateekamu olubombobombo kakaawe kubako kawoomerera nnyo kati n'oleeta ensaano y'akanzironziro n'ojjoteekamu akanzironziro
kati mwateka makanzironziro ogenda nono nenkenene kuba enkenene eno kati yo egenda nekola fertilization mu maji kati ejjine ligenda lisemberene libadde lyabula kakati ate erifuula kakati noteekamu omufuusa anti banyina ebyo oteekamu omufuusa kakati bw'oba totunda noteekamu akatunda bw'oteekamu akatunda ng'ogamba bire ebintu byonna mbitunda kati oteekamu entungo n'ogamba entungo tunga omukisa gwange guno kakati enkoko ekokoole ebintu ebyekiyaaye naawe n'owaayawo obukadde 3 amaanyi gali ku musaalaba genda oleete enkoko ya lujumba kakati bw'oba ogireeta ogamba eno enkoko ekokoole emikisa gyonna egireete kakati oteekemu entungo etunge kakati entungo etunga njagala ombulire entungo eyina engalo ezitunga mbwe entungo etunga emikisa gyo ne balyoka bakubba bw'oddukireyo bw'ova eno ogende wa pasita nga banzibye nti pasita siina mwana nti kati gwe amafuta ndi wagasiiga ku lubuto ku mabeere ne ku lubuto ugenda kuzaala omwana pasito okyakasa agenda nkugambye teekawo naluka kuyisako amafuta ku kundi bwati nakkiririra mpolampola akkiririra bwati naye noovayo nga tomufunye amaanyi gali ku musaalaba wali ku lusozi bayibuli egamba emikono bwe jakka ne babakuba bwe gyalinya waggulu ne bagoba mukama bawo omukisa jjo saasabye wabaddewo ekyabaddewo wano nabadde nti ndi ku musalaba wano nenengera wali nga mu kiwonvu waliyo ekiriyo naddusa emisinde mukama bawo omukisa wamma katusabe obudde bwe butusalako ebigambo tujja genda tubisoma mpola ebyawandiikwa gweraba genda osome Lukeemu 8 omugumbaani Zakaliya yali mugumba ate nga kabona wa church kabona nga mugumba nasaba omwana n'abula naye abaali awo malayika najja malayika n'amugamba ogenda kuzaala omwana erinnya lye Yokaana omwana we Yokaana omwana mulanzi omwana agenda kubeera w'amakulu eri Katonda omwana agenda kubeera bwati ono omwana tomusalangako enviiri omwana owulira eggulu gw'oli mugumba eggulu lyakukolera dda n'omwana limanyi nekyagenda okubeera mwe ekintu ekituganye mumanye ebintu ebitukutte tetutunula mu mwoyo tunulako mu mwoyo obuze mukama siina musajja naye omwana wange ye ali atya omwana wange gwe ngendo zaala ali atya sinabafuna musajja naye omwana ali atya buukako siteepu awo ogende kweri endala omubuuze omutegeko ku testa gambe ono omwana ambuuza omwana we tanaba nakufuna musajja kati ye Katonda ategeera nnyo ajja kumanya ono asaba musajja kati ono asaba musajja we bituuse kubanga atagenda kukwata omwana nga toyina musajja ekyo yakiwa Mariyamu yekka taddangayo kikolera mulala gwe mubuuze naye mukama omwana wange ye ali atya gwe nsooka mulenzi muwala sinaba kumanya toyogera ku kya musajja gwe kireke yajja kimanya tomukayanya mubuuze mwana edda baatugambanga bwe bati omwana omuto teyeeyongeza nva bwe bakuwa enva zeezo okweyongeza enva ziba mpisa mbi gwomanyize kye nakolanga nze nasabanga mmere mama nyongera ku ttooke mama nyongera ku lumonde mama nakwongera lumonde n'ogukwata bwoti n'obanga agulya n'oguteeka gundi mu ngalo awo abatabulanga mama nyongera ku lumonde nakwongera lumonde kati n'ogizaamu emimonde 2 gwe n'osirika ye yakugamba toyina nva ati wangamba seeyongeza nva gwe weyagala nyongeza kati mama nakwongeza enva kati mama bwakwongeza enva n'olya lumonde n'omumalawo n'omugamba kati mama nyongerayo kalumonde mmazeewo enva zange kati byombi aba bikwongeza naye bw'ova eri n'osimatula ekigambo mama ansabayo kunva babagaana abaana bato tebeeyongeza nva taata gwe bwongeza ssebo ye olumwongeza bamwongezezaamu n'ebifi omanyi bataata bajooga buli lwe bamwongeza n'ekifi buli lwe gw'olina akafi kamu tokkirizibwa kukalya okalya osiibula omugamba mama mpaayo kalumonde mmazeewo enva zange kalumonde bw'okamalawo
akava boka mmazeewo enva zange kale ati n'omugamba maama nyongerayo akava ye nalaba ng'olina okuwa akava ate omazeewo kalumondeko olunaku ne muluyitamu bwe mutyo ebyo katonda bye muba mumukola mukama yo omwana wange abaana abo abalongo mukama abalongo bange abasooka bagenda kuba bawala oba balenzi kati ye abakitegedde ono omwana tagamba balongo ono omwana agamba baki agamba musajja kati awo bw'omala ofuna omusajja ng'omubuuza kati mukama omusajja gw'ompadde kakati ompadde waki gwe sigenda zaalira nze mukama mpa omwana nekyokusooka nasooka kubuuza abaana bange bali batya awo nga mukama akuwa omwana ng'omumaze neye mmwe muli awo maama wa maama najjuma musimanyi mwajuma nalwadda waliwo omukazi simanyi sengaani waliwo omukazi yali asinga okusomesa ku bukedde embeerabidde n'okubyerabira sengaani mukyala ali awo mutono naye mukama abawo omukisa katusabe ayi mukama katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaziza mukama olw'olunaku lwaleero olw'abatabani bo bano ne bawala bo mukama balina ebizibu bingi naye byonna babyetisa abaana baganya obbikuwa abaana baganya okuwa ebizibu byabwe mukama naye ng'ekyakuleeta kubajjako bizibu obitwale abaana balemedde ebizibu byabwe abaana bali mu kunoonya ssente banoonya emirimu mbu banoonya abasajja n'abakazi nga mukama gwagaba bayibuli egamba nti tubikugambe kati nze mukama wamma nzize on their behalf bangi mukama baŋŋamba bwe bati pasita nze njagala musajja pasita nze njagala musajja pasita nze njagala mukazi mukama nzingwa wamma kebera emitima gyabwe mukama waliwo awo omwana akugamba wuuyo akugamba ayagala musajja mukama mumuwe mu linnya lya Yesu omusajja we gyali yonna mukama mujjeeyo yonna gyali mujjeeyo mugamba ano ne mukazi we atukaabirira omukazi takyebaka mukama omukazi takyebaka abaana bawala tebakyebaka mukama abaana ab'obulenzi tebakyebaka banoonya bakazi baabwe tebabalaba kati basisinkanye mukama baako omuntu gw'otambuza nga tamanyi gy'alaga asange munne atangaale awo ebisigadde bajja bikola mukama ebisigadde bagende mu linnya lya Yesu mukama bawe mwe bakazi mwe mukama abawa abasajja mu linnya lya Yesu atakuwa omusajja nga wuwo titwagala musajja ng'owamakula nedda titwagala mukazi nga makula no twagala obe n'omusajja owuwo n'omukazi owuwo mu linnya lya Yesu yes mukama abawa abasajja mukama waliwo abaana ng'abazadde baabwe batandise okweraliikira babuze naye kino ekirenzi kiri emmere kirenzi kinenenene ate bimanyi n'okukola akanyama kikola bwe kiti ebbeere bwe kiti kirikola ng'erya ssebuufu eddi mutwe naye mukama nga biri awo ku lujja tebiwasa mukama bigambe biwe bakazi baabe bagende batandike obulamu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna bawe mukama ne banatandikira mu kisenyi bayibuli egamba nti Ibulayimu yatandikira mu kisenyi naye obugagga n'abujja mu kisenyi obusinga ensi yonna nga ne bwekuŋŋaana temutuuka mukama batwale batandike ebyabwe mukama ngenda nembeerawo neŋŋamba mukama bwe wali baawo bayibuli waakiri Kyagulanyi ali bayinamu olupapula batandika ne babbi mu kisenyi ne bagenda naye obugagga bwe balina buli abatunulako akwatibwa ensaalwa okuggyako nze mukama ne bano abali wano bo tebakwatibwa nsaalwa naye mukama e Uganda bakwatiddwa Kyagulanyi ensaalwa ku lw'okubanga yatandikira mu kisenyi mbu bwe yagula emagere ettaka ne litandika okulinnya n'olwaleero tewakyagulika mukama gwe muwe mukazi we batambule batuviire tukoyo tukaabirira mwe bakazi mwe mugende mufumbire mu linnya lya Yesu muve ku lujja mukama mulimu n'abalwadde balwadde endwadde ezitawonyezeka balwadde endwadde nnene nnyo ziwonne mu linnya lya Yesu kubanga amaanyi gali ku musaalaba tukitegedde mukama eno mu kiwanvu tugendayo kutuusa mukolo wagamba ekintu ekyo bakiwandiike bakitubuulire mu matu gaffe nti amaanyi gava ku lusozi Gologoosa okukkirira eno gye tuli wansi mukama wano waliwo banoonya amaanyi ku musaalaba e Gologoosa mukama gasindika okuva ku lusozi waggulu okukka wansi mu kiwonvu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda ayinza byonna mukama Katonda nkwebaza kubanga okikoze mukama abantu bano basanyuse mukama nze wansanyusa nenkaaba waliwo ne lwentuuka nenkaaba nga neebuuza onkoze eki kino mukama baako omukazi n'omusajja b'osanyusa wano
waliwo abalwadde endwadde enzibu mukama waliwo omwana oli mukama gwe nakuleetedde ayina omubiri ogutamusanyusa mu butuufu guli omubiri tegusanyusa tegunyuma na kutunulako mu linnya lya Yesu after 7 days mukama tugenda kuweera mukama kyenavudde ndeeta ekintu kino mulujjudde njagala oswale mukama njagala weeswaze nti tolina maanyi just kyagakola ku sikiini nga n'akanzironziro kasobola okuwonya sikiini batutabulira nga akanzironziro ne tiptop twesiiga olususu obuwere ne buwona nga twetakula kanzironziro kyogamba mukama mu ggulu tolinayo kanzironziro kasobola kuwonya mwana muwala oyo erinnya lyo ne liweebwa ekitiibwa mukama kino ekintu nakyogedde tekinnabaawo nga nkimanyi bwe naakibagamba tojja kukkiriza kuswala mukama nange ekyo kye nakoze ne nkusaba otuva nsobole okumazaawo ettooke lyange ekyo kye nakoze mukama omwana omuwala oyo alina okufuna essanyu kubanga ali mu myaka gifumbirwa naye tewali musajja gwagenda kufuna nga sikini yeefaanana bwetyo musabidde mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna amazzi gateeka mu baketi buli lunaku ate ye yennyini yaba ageesabirira saagala gambe mbu bannange pasita wire wamponyeza sina maanyi gawonya ye yeesabira essaala amazzi ge n'agagamba kati gwe mazzi gwe oli river Jordan guno omulundi gumu n'aganaaba after 7 days ngenda kudda wano mukama mbagambe nti mukama teyakoze oba yakoze kati mukama gwamanyi oba oswala kubeera sinze enswala nze siwonya gwe watugamba mbu emigga ejja kukuba gye gikuwonya watugamba n'endwadde enkambwe oziwonya watugamba ne bwe kiba ki tukikugambe kati biibyo mukama byonna tubikukwasizza mukama wonya abaana bano wonya abantu bano mukama waliwo abaana babiri ba Luganda balwadde omu alumwa amabeere musabidde mu linnya lya Yesu tegaliddayo omuluma waliwo n'omulala munne mukulu we naye alina ekimuluma mukama musisinkana omusumulule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda ayinza byonna buli kimu kidde mu mbeera obwo obujulizi ndibuwa bw'ali banzikiriza ng'amaze okuwona mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda ayinza byonna mugenda kuwona mugenda kufumbirwa mugenda kuwasa abaana bano mukama leka bategeere nti Katonda wa Bayibuli akyaliwo leka bategeere nti Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo wali Elisa yagamba bw'ati Nayamani mumuleete mumugamba jjeeno ategeere nti mu Isirayiri mulimu Katonda mukama leka abantu bano bategeere nti mu ggulu waliyo Katonda asobola obbibakolera nga temulimu sayansi mungi mukama nga tebasindise mobile money mukama abaana bano banoonyeza okuwona ne mobile money basindise mobile money tebawonanga naye bawonyeze ku bwereere lwe bajja okutegeera nti biri bye babaddemu katemba Katonda ali mu mitima gyabwe era asobola obbawonya mu linnya lya Yesu mukama leero sibadde mu politics naye siyinza kulema kukugamba nti neggulu Museveni yazze n'ayogera nga pulezidenti mukama Museveni akyali pulezidenti wa Uganda ekintu kye twakkaanyaako bannayuganda ffenna nti si pulezidenti waffe ekyo mukama tukisalizaamu ddala mu linnya lya Yesu rejection omwoyo wa rejection amwambala oyo omusajja mukama nkwebaza kubanga eggulu yayogedde bya kisiru byokka yaddidde abasirikale abamulemeza ku buyinza yagambye ezo mbizzi bwe tuzirabako tuzikube bwe tuzirabako tuzikweka ebyomuwendo omungi kubanga zirina kulya biwata mukama oli mukulu mukama ezo embizzi mbu zirina kulya biwata abaana b'abandi balina kulya biwata era abawadde biwata ezo embizzi zirina kusula bweru mukama tezirina kusula mu nnyumba naye mukama oli mukulu mukama yongera okwogeza Museveni ebyekisiru omusajja omu atambula agenda alage Museveni nti oyo omusajja si mbizzi ye yabafudde embizzi leka mukama omusajja ekyo ekivuuma kimuyingire mu mutwe agenda besasi mu mutwe agambe mbadde njagala kumanya oba ndi mbizzi ekyo mukama okisolovinge mukama yongera okwogeza Museveni ebyekisiru ebisobola okunyiiza omuntu amuli okumpi amukuuma ffe mukama olutalo twaluleeta wuwo kubanga tukimanyi nti amaanyi gali ku musaalaba mukama leka Museveni ayongere ovuma abasajja abo mukama leka Museveni akube nabo abasajja empi leka mukama olunaku lumu Museveni akuba omusajja ng'akutte emundu amuba oluyi mukama tulabe ekisobola okuddirira naye mukama oli mukulu mukama ezo embizzi zireke zisule ebweru neera ziri ebiwata zisule mu bisooto enkuba ezikube omusana guzooke anti zembizzi naye mukama oli mukulu mukama oli mukulu mukama oli mukulu weebale Yesu
mukama ndaba Kasenyanku nga yetolodderwa enkuze naye enkuzi genda kumwocha webale mukama kuba oli mukulu nze mukama sina kya kugamba nze wansootinga nze mukama wammala nze mukama wansootinga ebisigadde ndaba birabe omutima gwatereera mukama wanongosa kituufu byesirina biyitirivu naye ssanyu mu mutima ekyo nakimala mukama webale naye baako ne gwokikolera waliwo omukyala eyeraliikirira abaana be yabiteekamu feeling alaba abaana bayagala abakolere nnyo mbuye yabakolerera mugamba ave ku baana kuba sibabe tamanyi na gye baava ali awo asula teyeebase nkolerera abaana bange abaana bakolera ba myaka 2 asula atambula nkolerera abaana bange mugambe ave ku baana kuba sibabe kuba ne bweyagala obatwala bombi omulundi gumu leero talina kyayinza bakolera talina gwayinza kugaana nti owange togenda ate nga ali nabo bayinza omugendako naye mbw akolerera abaana be yenna takya bamuteekako n'eccupa z'amazzi lwakukola nnyo mbu naakolerera abaana be mu linnya lya Yesu ogwo mugugu gumutikkule mukama omusootinga agenda awummule alina mu myaka mukama agenda awummule kuba ate omwana bw'aba awezezza emyaka 2 omwana muwe omulimu atandika okulabirira muzadde we omuzadde kyavaagwa ku nkanago olw'omwana kuba omwana talina mulimu wo omwana omulimu ajje wannyina n'amata maama yatuule yeebake mu linnya lya Yesu ekyo nakyo mukama okijje mu kkubo kiggwe kubanga mukama tuzaala baana kutuyamba nze Ebeneza yannyambye dda n'ebindaazi nsobola katwe kuyimirira wano ne bampeereza ekindaazi mwaka gumu Ebeneza alina ssente ku akawunti mukama oli mukulu baako omusajja baako omukyala wano gwokolera ekyo mukama omwana wamujje omuzadde agwa ku kkubo lw'abaana naye abaana nga baana bakulu tata wa Fresh Kid yagamba Fresh Kid angulire emmotoka myaka 6 Fresh Kid namugamba nsooka ya maama nze nsukagulira maama tata nja kusembyayo omwana abyogera wa myaka 6 ate nga mukubi wa ndongo kati mukama bwabanga Fresh Kid omukubi w'endongo ne tata we bakubi ba ndongo baso wasobola okubasootinga naye ate bano abakutya ate bano mukama abakuweereza lwaki tobasootinga nabo ne bagenda ne batuula nabo ne batuviira ne bava mu ddiiro n'abalala ne bajja tunaabeerako ekyo weebale nnyo mukama kubanga oli mukulu weebale mukama kkulu wa Uganda bino tebinnaggwa era tebinnaggwa mukama nze nkulaba nga obisootinga ekitiibwa n'ettendo mbikuddiza mu linnya lya Yesu mukama waliwo ayita mu mbeera embi gimugjeemu mu Kristo Yesu omwana wa Katonda nze bwe natusabye amiina bamikwano mukama nsaba abampeera omukisa mukama abakole bulungi oyinza okuba olina embeera gy'oyitamu si ya lubeerera gwe nkugambye nze nkubulidde ekyama amaanyi gali ku lusozi ali ku lusozi oli ye nannyini maanyi gwe mu kiwonvu tofaayo ne mu kiwonvu kola ne mu kiwonvu tuukiriza ebyekiwonvu naye amaanyi agawangula gali ku musaalaba mbadde nsaba nnyina ekintu kyenzijukidde twatuulanga ne maama Ebeneza mu kayumba kaffe kitupangisa nga ate kattaka nga tugula essowaani y'emmere emu ne tulira ku ssowaani emu mu ngeri ya mukwano ate mu ngeri ya mukwano ne tulira ku ssowaani emu n'olwaleero kyatukwata ndyanzeka nga siriiyo bwe mbeerayo tulira ku ssowaani emu tayinza kulya yekka naye omanyi wa gye byava twali tuyina ssente zigula ssowaani emu ekikomando ng'ogenda n'ogula wali ekikomando kya nusu 8 kati nga bw'okyawula ku ssowaani eno n'eno tekijja kuwera ne mukiteeka awo ku ssowaani emu ne mutandika okulya kati bambi ne mpulira nga njagala mulekerewo ye ali ebingi kati ate naye nawera nga ayagala ndekerewo ndya bingi kuba ate nze nnyina n'okukola emirimu emirala nyina okugenda nkole ebweru nyina okufuna ebweru ngende nkole kati nga bambi ayagala ndekerewo nze ndya bingi kuba nze ngenda kukola emirimu emirala mingi kakati ate nga nange bambi mpulira njagala mukwano gwange yabaali ebingi emmere neetulemerawo anti nga buli omu aleke naye mmwe mukama mulabe yimirira todduka mukama bawo omukisa nze leka mbaviire ngende kuba tujja kusula wano nga twogera essimu yange eri +974 33939639 musharinge vidiyo eno mukama bawo omukisa abantu mulabye vidiyo zange mwebale waliwo oli yaŋŋambye wire nkubuulire omanyi Kyagulanyi yali akukutteko ne mugamba nedda Honorable Kyagulanyi namubongako olunaku lumu yali ku konsati ya manya saiziyo yali ava namusanga wali ekyemmanga nga
Silver Spoon ku Green Hill nga nvuga boda yange kati mbazikirirawo nga oyise ku Green Hill okirire no wansi wa mukwane eno wansi ne musanga nga alina tundura eyo eriko ekigambo ekinene manya size yo lonchi nga bajigira kati ne mutukako ne Bobby nafulumya omukono omutundura ye nambongako nga ndi ku boda yange byonna kule namubongako naye omukyala yambuuziza Kyagulanyi yakukwatako Kyagulanyi yakusabirako amafuta ga Kyagulanyi gonna gogayina katono nemekwebaka era enkyate mwewuunyanga nze president wa NUP mugenda gamba kasajja katandise aizo gamba wile ye gundu wa NUP yabanzirira mu bigere temugananga omukazi yangambye omanya amafuta ga Kyagulanyi gegali ene waffe abantu bakwagala kyalo yangambye waliwo agenda okunkolamu ekibanda ateekawo ne batuula kyalo ne balaba video zange banaye mwe bale kunjagala Katonda omulungi w'ekisa mpero omukisa wabula buli omu ambuuza kanisa ye eruddawa kanisa yange otambula bwoti oteeka data ku ssimu n'ogenda ku ASP Bible and Politics n'otuula buli ssaawa 9 awo bw'oba ogize ogenda ku YouTube n'onoonya Asiimo Wile Bible and Politics ey'ekkanisa eweddi Mukama abawo omukisa ate mwenna mbaagala nnyo mu Kristo Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna mweraba